Okukkaanya, tuli baluganda, tukulidde wamu, tubeera mu kitundu kyekimu. Music tumunyumirwa naffe abalwadde, era bennyini nnyini abakuba music naffe ne bajja ne tubajjanjaba. So twakirabye nga kikulu nnyo okuba nga tukwatagana, ne tutuula. Oli bwakusaba ekisonyiwo, naawe kiba mbuntu, naawe n'omuganda naffe tukoze eki, tubasonyiye, kuba enkya kisobola okuba ku muki, ku muntu omulala yenna. Era mu mutima ogwo omulungi mwe twasazeewo ne tugamba, tumusonyiye, tetulina buzibu bwonna. Naye nga complain nyingi zetwalabye ezavuddeyo mu biseera bino nga zicomplaininga ku ddwaliro ly'Ensambya. Yes, kati olanga ku social media buli omu asobola okwogera kyonna kyakola ki kyayagala, naye n'ebituufu usually era nabyo biba biki, biba bintu birala nnyo. Mpozi ng'oli ku ground n'omanya ekituufu kyennyini nti eddwaliro liri highly professional at an international level, oyinza omanya nti aha, buli kimu kiri bulungi. Asikali atubuzeeko. Kale kyali kityo tuka okuba nti bakuba? Batwalabye akatambi nga bakuba n'oyavula n'okwavula. Yeah. Bibeerawo bw'obeera mu security, ebyo by'osuubira byaliwo, naye twatudde n'eddwaliro management ne basala tubasonyiwe, era tubasonyiwe. Tetujja kukola ki, omusango tugugyeyo. Twagala tubeere mu mirembe, naffe tutambule nga twetaaye, kubanga tubadde tweraliikirira bw'oyita bakuba ebifaananyi egamba oluusi oyinza okutuusa obulabe ba bwetuyitira. So twasazeewo ne management netusaba omusango tukole ki, tumalewo. So nebyo tetulina bingi, tusaba bajje tebatukyawa, babeere nga bajja nga batulabako, era bagende baapologizinga eddwaliro gye bakola. Tetulina bizibu naabo. So tubaniriza bakomewo, badde bafunye obulwadde obaki, bajje babajanjabe. Tusambe terina buzibu. Sirina bingi, mwebale.